بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. Suratul Masad, Allah subhanahu wa ta'ala yagitandika nti bisimillahi rrahmani rrahim. Tabbat yada, gizikiridde emikono gyombiriri, abi lahabi, egya abi lahabi mutabani wa Abdulmuttalibi. Watabba, si mikono gyokka wabula nayenna n'azikiririra ddala n'asaanawo olw'ebikolwa bye n'ebigambo bye ebibi ebyamuvaamu ebinyiiza Allah. Omusajja oyo ne mukyala we baalinga bantu babi nnyo eri Nabbi sallallahu alaihi wasallama, era baamutulugunya entulugunya ey'ekika eky'enjawulo. Erinnya lye ery'obuzaale yali ayitibwa Abdul Uzza, oluvannyuma ne bamubatizaako erinnya erya Abi Lahab, nga bamanyi bagamba nti yali musajja oyo nga mulungi, nga feesi ye etemagana ng'eringa kimyanso olw'obulungi bwe, ne bamukazaako Abu Lahab, taata kimyanso feesi, nga abantu be babasazeewo okubeera nga batuuma omuntu erinnya ne balimukazaako. Omusajja oyo Allah subhanahu wa ta'ala era nga bwe yayogera yamuleetera endwadde embi nnyo ey'akawumpuli, yali esobola n'okubeera ng'abantu bagitya okubeera nti agibasiiga. Bwe yafa n'amalira ddala ennaku kumpi 3 nga tannaziikibwa, n'awunya n'akamala. Allah subhanahu wa ta'ala ng'ekyo yakikola olw'okulaga abaaliwo nti subhanahu wa ta'ala kye yayogera gaali mazima. Allah subhanahu wa ta'ala yanyiigira omuntu oyo ne mukyala we eyali ayitibwa Ummu Jamil. Omukyala oyo yali nga naye teyeeyisa bulungi eri Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, terina kyegenda kumugasa emmaali ye, wa ma kasaba, n'ebyo byonna bye yakabasana ng'akola kuno ku dduniya tebigenda kumugasa, era tebyamugasa kumuwonya kibonerezo kya Allah subhanahu wa ta'ala kye yamuleetera kuno ku nsi eky'obulwadde. Yadde era emmaali terimugasa ku lunaku lw'enkomerero Allah bw'aliba ng'agenda okumuzikiriza mu muliro. Abaana be yalina n'ebyobugagga tebirina kye bigenda kubeera nga bimugasa, si byamugasa ku dduniya kumuwonya busungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala, so ng'ate era tebigenda kumugasa ku lunaku lwa nkomerero. Sayasla naran, agenda kusonsekebwa mu muliro, zaata lahabin, gunnannyini kwaka nnyo, gunnannyini kwokya nnyo, gunnannyini bukambwe mu kwokya okw'ekika eky'enjawulo. Wamra'atuhu, ne mukazi we bw'atyo eyali ayitibwa Ummu Jamilul Awra, eyalina eriiso ng'alina limu eriraba, mu Luganda gwe bayita ow'ettulu. Hammalata al-hatabi, eyali omwetissi w'enku. Abamanyi bagamba nti omukyala oyo yalinga akola nnyo ekisoboka okuziyiza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okugenda okusinza Allah we, nga mu kkubo lye ateekamu amaggwa gasobole okumufumita alemenga okugenda okusinza Allah we. Ne bamukazaako erinnya nti ye Hammalata al-hatabi, eyeetikkanga enku ez'amaggwa abeere nga yeekiika mu Nabbi sallallahu alaihi wasallam aleme okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. So ng'ate kimanyiddwa mu bisoko by'Ekiwarabu ti Hammalata al-hatabi, omuntu eyeetikka enku, ewaabwe kyalinga kitegeeza nti ye muntu atambuza olugambo wakati w'abaagalana ng'ayagala okubatabula, kubanga enku nga bwe muzimanyi nti zirimu omuliro zookya, n'olugambo lwokya wakati w'abantu abaagalana, embeera neeyonooneka. Abawarabu baagambanga nga bagereesa nti omukyala omwetissi w'enku kiba kitegeeza nti omukyala omutabanguzi w'abaagalana ng'akozesa olugambo. Fi jiidiha, mu nsingo y'omukyala oyo, hablun, Allah agamba agenda kuteekebwamu omuguwa, min masadin, ogw'ekika ky'ekinazzi, nga gwalukibwa mu kigoogwa eky'ekinazzi. Mu budde obwo Kyali nga Omuwarabu bw'oba okimubuulidde ategeera obugumu bw'ekika ky'omuguwa gw'oyogerako. Omusajja oyo ayitibwa Abi Lahabi ye musajja eyayogera ebigambo ebyanyiiza Allah subhanahu wa ta'ala olunaku Nabbi sallallahu alaihi wasallama lwe yayita nga Allah amugambye nti wa anzira ashirataka al akrabin, genda otiise ab'eŋŋanda zo abakuli okumpi. N'agenda ku kasozi n'ayimirira n'abayita n'abagamba abantu ab'ekika kya gundi, abange ab'ekika kya gundi, ab'enju ya gundi, mujje mujje. Ne bakuŋŋaana. Bwe bamala okukuŋŋaana n'abagamba nti singa mbabuulira nti nze ali ku lusozi waggulu nnyina omulabe gwe nnengera atulumba, muyinza okunkakasa? Ne bamugamba nti tetukkakasanga mu bulimba, mwana wa muganda waffe, tukumanyi nti oli sadiqul amin, oyogera mazima ate oli mwesigwa, ate yeggwe ayimiridde ku lusozi, ffe tuli mu kikko, ky'oba otubuulidde kyonna tulina kikakasa ne tubeera nga tweteekateeka kwaŋŋanga mulabe. Kyava abagamba nno kati essaawa eno ekibayisizza kwe kubategeeza nti omulabe asinga okuba omubi okusinga n'oyo gwe mwagala okweteekerateekera kwe kusinza ebitali Allah subhanahu wa ta'ala, ebyo bye mwateeka ku Kaaba amasanamu 360. Mulina kubeera nga bwe mwagala okuwona kuno ku nsi ne kwakhira musinze Allah omu. Omusajja Abulahabi kyava avaamu ebigambo nga yeekaanya yeekandagga, n'amugamba alihatha jama'tana ya Muhammad, ekyo kye kitukuŋŋaanyisizza wano wange ggwe Muhammadi, tubadde tulowooza nti ogenda tutubuulira ekintu eky'amagezi. Tabban laka, singa Allah akuggyawo n'ova mu bulamu bw'ensi tolina mugaso mwana ggwe. Allah n'anyiiga n'aga nti ee emikono gya Abilahabi egisonze mu Nabbi Muhammadi nga yeekandagga gimaze okuzikirira, si yekka wabula naye yennyini asaanyeewo. Aya eyo n'ebeera ng'esse mu ngeri efaanana bw'etyo ekyafaayo kyayo.